Ilorongi na kusumweza abidi juni walikumule na nsambu muenda. Yusuf Lule ono ya wambibwa. Ngoluchiko lwalirwe kwa asanti nsonge nkulu jiyakola. Yali ya kubedanga alonda abantu abagenda okutula ku kabineti nga tamaze kwebuza ku lukiiko luno. Wabula mutabani we wasu walule. Agambe ekyo kyali kyakwekwasa bwekwasa. Nnyo okulonda kabineti nga teweebuuzizza. Kizibu okulonda kabineti nga teweebuuzizza. Naye abantu nga bw'olaba ebyobufuzi. Kati olaba ebigenda mu maaso mu Uganda. Ebigambo biba bingi. Olugwa abanga badde asuubira ogufuna atagufuna. Era ebigambo ebyo bikola ki? Nti teyeebuuzizza. Naye olina kwebuuza ani. Kizibu nnyo okulonda abantu. Kabineti z'ennaku ezo bwe yalinga abantu nga 30. N'ekizibu okulonda abantu 30 ng'ate beetooloola eggwanga mu mawanga n'oba nga teweebuuzizzaako.